love siba kuluwombo mwasize mutya mwirabira ku mukutu penge bagala nnyo okusingira ddala Jonayiga Uganda kwagala nnyo Jonayiga Uganda bagamba abasajja bakyalina omulimu munene nnyo bakole ekyo nze nja kunyirira nenga biga liwona lemu abantu bange singira ddala abaavu mbaze ndi okulwa abaavu mbagala nnyo byalina ku mukutu penge era mbajjukiza nti nomweyongera okusubscribe ku mukutu gwange wano wansi naye ngekyo kiwedde tugenda bugenzi maaso mbakasubira muvudde ku masinzizo kibadde kyakabi nnyo abavokola kyakabi nnyo okubeera munnaye eseera tuzinoonya buli lunaku tekiriko kino ate olunaku tuwummula tetuwummula kasobera ngaosobola okunoonya ssente nonoonyi omugati gw'abaana kiba kikola benga babeera ku mukutu mwenda penge enziramu reality poor people governor mwe bambuziza ekibuuzo nti apenge ekera okusirika naawe nakyala zali aguddewo kampani oba agency modeling agency London tutangaze kampuni ene kuleetya funirawa etuyambirawa bitu tuwe ebyo ebibuuzo ebijjira mu ngeri eyo abuuzizza zali akoze company modeling agency London ekisooka wewala ekola modeling agency zali London ekyo ze badde ngamba zali kirungi nnyo kyokoze kigenda tutumula eggwanga lyaffe era kigenda kuyamba nnyo eggwanga n'abantu wadde bakunyooma zali okutwalanga ab'ettutumu naye teweerabira zali abagenda okutwalanga ab'ettutumu be balina obwongo obutali abatabugumizibwako ku bwongo zali mayot upcoming artist nziramu abagenda okutwalanga ab'ekikyalo kwekyo kyokoze zali be bano obwongo bwabwe nga buli ku bikukujjunga ebyangu ebiganda nekati akasajja akasoma anti nga penge mubuuzamba ekigambo ngekyo nti zali akoze modeling agency London njasooka nsekingagama nyumiza kandi nga nja kukubuuza ebibuuzo nga 3 nga 5 tojja kubiddamu lwansooka kuba tebirina ansa kansoke nkuweegizamu zali bwakola modeling agency London agenda kubeerayo nga omunnayuganda asinga ssente mu London olwo Uganda efunirawo ekyokubiri zali bwaba akoze modeling agency eno e London agenda kuba asasula emisolo mu London kati awo aba awagira London ensi yakulaakulana edda oba abawagira nsi yaffe Uganda kati kapuwa bibogabona kagala kumanya kapenge jasi bibuuzo bitono nnyo sagala gamba nti ate nyingiridde nnyo zali ate sinneebuuza kwebuuza nammwe muntangaazi mugamba nti njogera nnyo ekirala ngenda kuweera okulabirako sooka okakasa nti ebiseera ebisinga ate abagagga obwongo bwabwe n'obukuta n'ejjiiki tebusobola saza teri mugagga obagamba omugagga yenna teri mugagga maybe sente obonamu egana omukutu n'abagamba teri muntu afuna ssente mu ssimu naye ate abamu bafuna ssente nga jasi zakibwatukiranga musisi nze mbabuulira obwongo bw'omukyalo ono n'obukuta n'ejjiiki tebusaza ate pozinga sente bwe zibeera mwalali zali z'olina zensuya ate walikoze ebintu ebiyamba eggwanga okusingira ddala era kuwa example abaana bamukutu guno penge omusajja eyafugako Congo bamuyitaga Mobutu Sese Seko nziramu Mobutu Sese Seko yali ayagala nnyo kye bayita ebikonde boxing nziramu boxing Mobutu Sese Seko asobola okugenda mu Madison Gardens mu America n'alaba ekikonde kya Muhammad Ali bali amwagala nnyo Mobutu Sese Seko yakozesa essente kati n'obulijja zizali tips omuntu gy'olina okukozesa essente n'ofuuka omuganzi kuba zali kyanoolya erinnya Mobutu Sese Seko yakola ekintu ensi kye yatya n'akwata ekikonde kya Muhammad Ali n'akigula n'akireeta e Congo buli digiritobi yenna nziramu buli bw'omanyi erisita bahollywood bonna beera mu Hollywood bonna balinnya ennyonyi tiketi baziwe bagenda okulaba ekikonde kya Muhammad Ali mu Congo today right now eyo record Mobutu gyateekawo mu nsi ye yatunda Congo Will Smith ageza okuddamu ozanya firimu ya simanyi eno Rambo in the Jungle
azeeyo mu Congo okuzanya firimu eyo okuddako gikasitinga lwekyo mubutusezeko kye yateekawo kati kyegezako okulaga nti Zari singa akwata programu eyo gyagala oteekayo okukasitinga ey'abamodo biki nga bayagala okireka e London nagireeta ewaffe e Kampala kijja kutunda nnyo ensi yaffe nti ono omukyala Zari ne waba afunye abasajja oba bamodo nga mulimu abataliyandi oba ab'ensi yonna nti kijja kuwa ensi yaffe attention omuntu okubeera nga programu eyakabinga eyo ekasitingibwa mu nsi yaffe Uganda n'ebiraga eragwa oba eragwa abama ensi endalala ngenda kuba ekyokulagako ekiringa bapulezidenti betulina kati saawa zino abakabe e Kampala tunulira omukyala gwe bayita Zuwena mukazi wa Bebekulu akwata ekkubo n'agenda n'anoonya omwana omulwadde w'omutima tafuddeeyo bati bamumanyi naye n'ameekinga sure omwana oyo amulabye ku TV ensi emulabe ngenda kuba ekyokulabirako ng'omukyala titi kati kino kikuwa okubanga bawositinga shows ti Zari tonatuuka na postinga show n'emu bw'oba tonasobola obwongo bwe bulowooza bwe butondi gwe osobola okubeera mu South Africa n'oteeka ekintu e London ng'olowooza kwate Uganda ne Uganda tubeere nga tukutwalako ati kiba kikyamu Zari njala okuyigiriza bizinensi muganda wange kapuwa bipogabona baliko ebintu byakozesa kumukuti guno nga zekakola research Uganda erina omusajja yalina programu esinga nagateriya muntu agenda kuddamu gibeera kugiteeka ku TV bamuyitanga Sekkeba Drake Sekkeba yalina programu yabitanga Vumbula bwe yatuulaga ku WBS n'olaba Vumbula teri programu egenda kuddamu kumenya ya Sekkeba tulina omukyala bamuyita Titi gwe bintu byasomo oba amabaluwa gasomo gyagamba ali loko naye mbakaza ekintu Titi oba show egyatunze oyo omukyala nga bayita Titi naye Kampala awo ekintu kisobola okuba nga kiriko bunayizingibwa buli munauganda n'oba bunaayira omukazi oyo n'omuwa respect kati Zari singa ate ekintu kiri kyagala oteeka eri okireeta ate ewaffe omusolo gwe wenakanda eri omuleeta ewaffe nti naffe show yaffe egyoyagala oteekawo yabamodo katulina bamodo saawa zina abatambula nga bali bwerere Zari tulina bamodo abatambula nga bali bwerere my brother oba my sister poor people government is n'okubuulirira bizinesi nno twazisoma naffe nti modo leero waba asobola otambula nga ali bwereere kati gwe nga saawa zino Zari oli wanadwawo batayira bag kuba tumanyi Zari olina abantu beweegomba batayira bagsi bajjada pinketi oyagala kubeeramu eyo lifestyle date kostinga naye ate osobola okubeera omukyala ow'ekitiibwa singa ekintu kyoyagala okukola ekyo okireeta ku butaka leka kugenda bugenzi mu Kampala kuwugira mu swimming pool mukka tubugire obuvugizi Lamborghini bwekiba nti Zari onoonya linnya bizinesi zijjeeno zosuubira mu mana amawanga twala bizinesi eka kubanga ekimanyi oba abakazi abakozesa eso bikola bakati nsazina abakulinnyeeko olaba omukyala nga Zuwena alina programu etambula asobola okuleeta abantu n'atuuza abantu olaba abakyala nga Titi n'ogamba buno obwala katusimbe kati olina puresi eyo ate golaba olina ssente kati kiribagambyo kigula naye ate ogamba nkoze ekisonga sente tezigula byonna naye ate osobola okukozesa obwongo bwo tirenda bakolonza buli kuleeta pengepenga aleteeka jiika akayise ku bwongo ate osobola okukola ekirala kuba onoonya linnya ekiramufuula obwakabi nze kale weyabuliza puwa people gavana n'ogamba abapuwa people gavana tutangaaze Zaliwo gwe wali onyomba yalese modeling agency obwongo bunafu modeling agency singa tebadde Uganda kibeera kyakabi nti lwansonga emu naffe tulina zisims bayinza okukasitinga ezo zonna zonna zabayagala okukola naye lwansonga emu nti kati ye Zari yalowooza ensi yaffe eri wansi nnyo ku kintu kyagala okukola naye kukakasa ekintu kimuweerera Zari kyagala okukola tekijja kutunda kuba talina bisaanizo ate kyagala okugula takisobola nine sente zo waba zirina oba ziri mwana noba eziri mwalaani naye tezisobola bayinga zakidi beyeegomba baani batayira bagsi jada pinketi alina abantu bebalabalabako nagamba nyakuba ng'ono naye ng'ate Kampala oba yagala Zari onoonya linnya kati programu onese programu nungi naye abantu besize abadde babuza ekibuzo ekyo zijagamba ogambe Zari kyandibadde kimukolera nnyo ate nga singa programu abadde akitadde waka kijja kuleka kuba Zari kyanoonya just linnya Zari agezezaako okuyimba bigaanyi Zari agezezaako kukigaanyi yeewuliza ku Facebook kigaanyi kimwe kati anoonya okulaba nga akozesa sente okulaba nga afuuka omuganzi webali bakyala Bazuwena batambuza emirimu Batiti Tabeero ugameze teri programu Kampala yali enyumye ku TV nga ddala ddala eri inspirational erabira ddala programu n'ogamba nandabye programu erina ebizimba ng'eyo omusajja bamuyitanga Drake Sekkeba olwaleero no zi programu zaaliwo bbiri ze nalinda ne ziyinza okuba nga zimegganya programu eyo y'omukyala Zuwena n'omukazi omulala bamuyita Titi nsigadde kuwa people gavana wewisse ngenze kukusendereza mbalanga ndaba kapiira nze mbaagala basiweereza nzija wansonga naye nga mbaagala nnyo